nambewo omukulu ambassador tuli mu nabyabufuzi naye tukubira tochi mu nsonga eno sajja banafuzi okudenga boogera kwegata bakusaba mu kutandika ne kugaana esazo beegatta gwe ng'omusajja atumye okuba nti eggwanga lwagala likyuke transforming eggwanga Africa ebeerenge ekyuka bino obitunulira otya? Okusooka ngenda kukola reference mu constitution y'eggwanga nga ddala nkiriziganya n'abakulu bano naye bwe tugenda mu constitution waliwo article number space nene nnyo gye bayita Political Parties and Organizations Act weyava ebirowoozo by'Abannayuganda nituteekewo political parties ng'ate mu kawairo ba somewhere munda eyo ojja kwesanga waliwo kye bayita National Consultative Forum, a framework ebibiina bino mwe binakwataganira amaloboozi agamu kye bayita dialogue nti NRM esobola ekkirizibwa okudialoginga ne DP, UPC, NUP, FDC. Naye obuzibu obuliwo nti twava mu basin kubanga twaspendinga sente nyingi nnyo nga tuzimba kye bayita Constitution of Uganda. Mujjukira bulungi nnyo emyaka egyo 1994, 1995 CA mujijjukira twatekamu sente nyingi. Naye obuzibu webuva ensubuko ya root cause nti ekisawe kye twazimbawo kye bayita National Consultative Forum ekikulembwerawo kati omukulu Prime Minister eyo National Consultative Forum teri active kati twagibuukamu ebeseni ne tuteekawo kye bayita iPod kati which is okay kubanga ne constitution mu bwayiro obulala bukkiriza associations of political parties of companies of nafefena naye kino ekiriwo Bobi Wine kyakoze tekimenya mateeka okusinziira ku space constitution y'eggwanga gye yatuwa nti tunatulanga okuyisa wakagambo ngakkiririza ndi ambassador twagala okutereezaamu katono nti Bobi Wine akozesa foramu enkyamu okuwandiika nga ye nga iPod weeri. That is a very wrong forum for him to discuss matters of national importance. Nga ye owa nuupu nga eggwanga nga bwe walambise lirina kye bayita iPod ate nga amaze okuyingira mu parliament n'ennamba agirina lwaki togenda mu iPod n'oteesa kyoyagala okuteesa ne bano okuyisaawo ensonga y'eggwanga okutereera awo mbadde ngenda ekirungi nti amakubo ago amadirisa ago aganyo gakozesa kati simanyi lwaki kati ekyokubiri akkirizibwa naye ate bw'omala okutegeera ono omukulu mwena nga bwe mugambye nti kati Bobi Wine takyali muntu wa bulijjo Honorable Kyagulanyi takyali wa bulijjo alina okukozesa established constitutional frameworks mwakolera emirimu gye n'okulaba nti nga omukulu agenda okusupervisinga parliament on the side kubanga yagenda olonda kati lead of opposition alina okukozesa ezo system okulaba nti yeetengerera ne structure kati azizimba orientation okategerako naye akasembayo ke kano ddala kituufu nnyo ate kikirizibwa political parties oba bbiri oba ssatu okufunayo akacyayi nimugende nimukola ki nimutuula kikirizibwa tewali muntu yenna agenda okugamba nti Bobi Wine committing a crime naye abantu abagezigezi nga bano abasajja mu maaso wano bategedde objective kirabika si nampulukufu kyekyo kyenjagala okutangazaamu atuwuliriza then nimala nga ŋŋamba nti human rights and good governance growth mu Uganda ddala tukyali wansi nnyo ndi kubanga naffe abalonzi b'abantu betulonda tulonda abantu naye omuntu talina vision political party tebera established ng'esinziira ku vision eri clear values eziri clear mpulidde mukulu Mr. Ali ng'ayogera nti Jema yazimbibwa ku musingi ogw'amazima
kati tulina okutegeera nti abantu bano bateekawo ebibiina bino tubakenenye bino bye bataddewo values zino bazifaanana oba bayaayi oba basavinga interests ez'abazungu bwe kiba nga si kyekyo fe abannayuganda abagala besigala enkyukakyuka kubanga bagamba enkyukakyuka eno ne bwe kiba kidomola ne bwe kiba kiyenje nga kyekyesimbyeo bayize mu America eyo waliyo state balonda embuzi bali bakoya abantu nga babalimbalimba abantu bagamba naye lwaki tutekawo embuzi waliyo tukoya embuzi bagironda bwe yazaala eri nefa ngemaze okuzaala kali akana ne bakateekako ku ngule y'obukulembeze paka ekika ky'embuzi bwe kyaggwawo naye kati ndowooza obukulembeze buno buweddewo naye ng'ekibuga timuli fujjo timuli tiyagazi abantu batuuka ne bakowa opposition nze bannaye mbabuulira nze nali mu opposition yamwe eyo edda naye bankuba ng'emigo naye nga nkulembera ye andaba agejja bugejja naye nze enkomi zijjula ku migongo bankuba naye neebuuza ekintu kino ne vision yange esingate political party gyendimu so time etuusa abavubuka bannange because abavubuka benjagalira ddala okujja mu kintu kino nti abantu bano betulonda kirabika bali ku mission z'abazungu kubanga mwategedde nti kati eri mu America ebintu byakyuse propaganda naye ate nibeerabire nti America tesobola kuwatakinga gwe bayita security ally ekyo olita kulimba nusu nze nalwana entalo mu Middle East ninzimala ne US nempa award naye ngenze netegereza ensi ezo Russia, Germany, USA biki nintuuka wano ku myaka gyange ndowooza mu Africa yinza ayina award gye bayita ICT olita kulya nusu ndi America genda kuwa twatakinga wano ekyo tikiriyo kati sawa zino mukulu munange genda mu nimiro kolera obwana bo sasula school fees y'abaana bo twegatte nga political parties tutandike naffe okutula ne NRM kubanga NRM nikirabika opposition eno gye tuyite kubanga nabo balaba NRM nga opposition NRM era bali nga opposition kati time etuuse tukole kye bayita hybrid political leadership partnership towards common objective of building the country siku niningana naingo bwavu amabajja gatulemye engudo zitulemye abachaina kati bagenda kugula Africa kati ani afunamu mu byone ebyo okujjako bano abayayo kubagoba mu kisawo kya politics wa Uganda isonga ngasyagina maso muzule ndo system ngina kubanga tudda kwagala kubanga tugobera izogera kushibida platform ezenjawulo nga ku Facebook ne YouTube no bangana kutekayo endowooza yo nga bulijjo ngenda kubanza ku nsonga ngeyo kubiri era nga ensonga tuddako katono nnyo nga tunagenda ku nsonga ya kubiri nze njagala kusaba Honorable Kyagulanyi atuule yeebuulirire eno embeera y'obwakasajja fuba ebaddewo wano ebbanga ddene teriiwa ggyeko Museveni kituufu eyakiggwa leero era naye amanye nti amulemeddwa nga n'abalala bamukoze ki bamulemeddwa naye kyenjagala okumugumya amanye nti mwami Museveni dikiteeta abalala bonna abamulemwa tebamulemwa lwakubanga amakubo mwe baali bayita majaamu naye bamulemwa lwakubanga mwami Museveni amakubo yagateekangamu ebisiriko atuule mu mbeera etali ya kunyuma atuulenga ne banne kyobudola nga byabawandikidde bonna baaganye okugenda bonna bamuganye toyinza kumpandiikira nti oyagala kunseka ate gwe n'ombula n'olunaku lunansisikana obanga gwowandikidde oba omulaze nti gwe toyina byakola nze nina bw'onaateekawo ku nnaku zino endala sigenda baamu ndi bize naye bwe atalina byakola kanzije kusinkane ku luno nze lwengenda obaawo embeera ey'okunyoomagana yetutuuseza wano wetukola ki then n'ekyokubiri kyenjagala okumugamba nti mwami Museveni yajja wano nga muyeekera tewali muntu wano yasinga kuba bya bufuzi bya wano ebyaliwo ng'omusajja gwe bayita Abedi Bwanika Abedi Bwanika buli lunaku yakeeranga ku CBS okukuba omuntu gwe bayita Besigye afulume kubanga ye aleeta Kyagulanyi ne tugamba Kyagulanyi nti naye ng'enzannya gye tulaba Bwanika ono azannya ekigenderwa tekiri ku kuleeta ggwe kubanga yali badde akuleeta ng'akugatta ku mpagi endala naawe n'ofuuka mpagi ne munywera lwaki amala kuba oli aveewo ate alyoka akuleete ggwe ayagala bakuzimbire ku ki ekyaddirira Besigye baamukuba n'anyiga n'eddira ekasanga nti n'azinga emikono bw'ati taayina yadde ekintu n'eki mu kalulu akawedde Besigye kye yakola yali waka era fe abaagendangayo nga tumuze tuganda
bagamba kyeyo mbadde njagala kumulesa omutima gwa Besigye mwennyamivu abatakimanyi kati kankubuulire ekyomunda FDC eyo giraba ndoze ebitundu nga 68 ku buli 100 etambulira ku ssente za Besigye ng'omuntu na buli activist yenna ayina kyakola nga kinafuya mu M7 sente tazijja kwendekota FDC sente azijja ku Besigye ng'omuntu yaga nti oyo akola bulungi ono akyuseemu wano ayina n'abantu kwatusindika nga ye tazirina nti genda embalala eyo eriyo omusajja bamuyita Katembeya nze ndi wa DP amaze ebbanga ddene nga nkola ne Besigye era ne mu DP gyendi gwe gyoyagala okunsindika era nayo ndiyo mu lutalo kubanga era nze sikanya na mmawo nze omulimu ogw'okugyako Museveni wano gutegeera nyo saagala muntu gunsomesa naye ate saagala muntu kundima wano nange nze gundi ndi bwennyamivu just bajeti eggwanga nabagambe bano bagisoma eri mu triliyoni eziri 4 n'obutundutundu obugwamu naye kyennaku ebbandi tubangibwa mu statistics obwami bwandika ebiraga omwaka 2020 omwezi gwali gwa Juni ebbandi libwandibwa Uganda nga liri ku triliyoni ziri 63 n'obutundu 35 libbandi tubangibwa bajeti esobedde eri mu triliyoni ziri 44 wewawo minisita yavuddeyo n'aba yalaze nti bannayuganda mulina okuba nga mukola nnyo babadde akola essaawa 2 yongera kuziba essaawa 3 oba zibe 8 osobola okuba nga ssente bajeti gavumenti efuna sente kubanga efinansinga bajeti eno ekyokubiri gavumenti efuna sente kubanga sasula amanja gatubangibwa era munnayuganda abadde ali awo akyakaaba tolabako kyali Sudaani nga omugaati gwasula gavumenti namba ebbeeyi ng'erinnye ne Uganda kijja abakozi b'emigati babuli betwagaati baligenda beyongera ku nusu 2 gwabadde akuwoomera kubanga gavumenti yaladdewo ebikola omugaati ogwo ebigisizaako omusolo ate ne bagamba nti singa eŋŋano gavumenti agenda kubanga eyongerako nusu 10 ku ŋŋano eyo omusolo baligenda kuba nabo gweyongerako ensimbi kati awo nze naawe tuli ekyali zona kituuka wano Uganda oba nedda ekyokubiri omusolo obadde genda ku mamotoka gwajjiddwa gulade ku mafuta bongeddeko nako 10 bingi ebigenda okubanga bagenda kubaita emisolo mingi nnyo egina okubanga gijja mu ggwanga Uganda newankubadde minisita yavudde n'alaga nti ebihugu bisudde eggwanga lyomuntatta okuba nti obuli bw'enguzi bungi era ng'obuli bungi aye n'alaga nti ye mwennyini yavudde n'akyaka mu kamwake nga bwe tugamba nti era yatugambye titusobola kubanga tulwanyisa bulwanguzi mu ggwanga Uganda kubanga nebina balwanisa nabo babifuge weewaawo ensiwa benzi bwetu bweri naye nga twebuuza olwaleero eggwanga Uganda ligenda kubanga lijjawo ssente esasula omusolo esasula ne bajeti eno abakulu bano batunuulidde omukulu ngenda soka n'ambasada kubanga bino efidiyo eggwanga Uganda ligenda kubanga lijjawa bajeti kugifinansinga tugenda ko tujjawo ensimbi nga tetunyigiriza muntu wa wansi ekisooka tuwuliriza olwaleero tegeere nti waliyo covid nga naawe ewaka nga manye amaka ago yeringa government yeringa summary of a government so tulina bintu bibiri we tugenda ojja esente zino Honorable Kasajja zayogedde 44 trillion anamunya point 7 kati tugenda zijja munda mu Uganda nga gwe yegwazisasula gwe nange niwabeerawo esosi endala kitegeeza Kasajja kyatunulidde nti tonaba kufa ate constitution egamba nti abantu abalamu abannayuganda be bagenda okuzimba Uganda yaabwe so ng'omusajja mu America president omu yagamba nti tobuuza ensi kyekukoledde naye gwe ensi erina okubuuza gwe nkoledde kitolinda nsi kukubuuza kubanga ye gwe ensi byonna byoyagala nti enguudo malwaliro biki ebyo tebigenda zimbibwa nga tosasudde ki musolo naye kiriwo tuwerabire tuli mu covid Mr. Honorable Kasajja gwempe ekitiibwa ennyo mukwano gwange ayina okukola bino wemanga byengenda kubanga n'abasabye abantu bano bawulirize talk show olwaleero eri mu Luganda kubanga nze ekinuma ebintu bino bibeera mu Luzungu
kati omuntu wa bulijjo anabitabuta atya figures mu nsi ezitegerekeka eyo wabweru ndaba budget already twandibadde tumaze emyezi ena nga ennimi ez'enjawulo ne mama wange ategende parafiini gye tugenda genda fana gundi bwedi naye teri kifuluma okujjako tubiraba ku TV ekyo number one honorable minister actually awuliriza kwali ku mpewo so ekyo nkimala waliwo kye bayita okwewola kwa gavumenti munda mu nsi mwabadde mukimanyi nti gavumenti ya Museveni yeewola ku Stanbic Bank for example nawe agenda okwewola ne gavumenti yeewola kwoyo bank. That's why mu presentation gyengenda okuwa mu butikitiko butono nnyo ekyo njagala kiveewo kubanga bw'oba nawe ogenze mu bank olinga competinga ne bank bank etwala sente kitegeeza entrepreneurship n'amakodero abantu balina business zijja kutambula kubanga gavumenti erina omumwa munene kati ffe tuvira mu mumwa munene gwa gavumenti interest rate n'erinnya so ekyo kikulu nnyo then wabeerawo gavumenti yennyini ng'ekozesa ebyobugagga byayo okufunamu sente already kati privatization nga bwe yajja ezo sente tezikyawera nawo kuwera so ekyo ezo sente tugenda zifuna tusuubira okufunamu trillioni 22 awo. That is how budget white olupapulo oluli mu parliament we lulambika zirize tusuubira wabweru tusuubira busubuzi kati kiringa okugamba nti opulaninze okulya katogo oba nyama ne mukaziwo naye mugamba tulinda omugenyi ajje yanatugulira ekyokulya kati ekyo abatuwuliriza oli tabalimba nti oluusi sente ezo zinalabika oba nedda mwe abakola ekibayita exaggeration ne muleta abantu ne babanga tebebase budget ya Uganda zetusobola okusonda ze trillioni 22 actually omwaka oguwedde tizaweze twakoze deficit ya trillioni 4 kitegeeza covid yono ate no nasomye ku research w'abasajja Brooklyn Institute eri mu America ninsoma ne mu European Union documents ngabala ne Chinese bagita Health and Economic Bureau ninsoma documents ekiro kyonna nga ndaba future ya covid yono ba projecting in the covid yono agenda tukuba paka 2024 kati gwe honorable Kasajja osinzira wa ne timu yo okutandika okuprojectinga ebintu the economic growth egenda kwera already Northern Ireland nasomye budget projection yaabwe nebiri mu maaso bagamba fe tugenda kutambula ku speed ya 3.2% GDP nga teba overtaxing abantu kubanga already abantu baluzinze ku milioni 5 milioni 1 eri wakatudde kate njukira abantu batono naye ate batusinga obugaga by the way kubanga budget yabo ya bilioni 2 za dola tunuleza yafe budget yo kujiweza osoka gata Congo Uganda East Africa region just milioni 5 zoka chengeza ko kukula gawano akasera katono nyo TV kempadde banange tukendeze pressa ku budget ne president Museveni nkusaba bambi nkwegayiridde tegeera inti abantu bale masawa zino we are disabled the whole country is disabled exactly sawa zino twendibadde twogera kati ku muntu inti okay tufunye omukisati tufunye kye bayita food inflation sector yoke yabadde performing at 4.3% sector yabadde agriculture omwaka gona yatambudde bulungi by the way eyo tulina okusaba kati nkuba mwaka faananyi ng'enkuba tetronye oba seeds zino waliwo abayaaye abazizanyidde mumanyi abayaaye mwebali awo abakola kasente awo bangi abayaaye webali bamafioso tamala emirundi abayita kati enjala neyingira okimanyi ekyo kyokka kisobola okutriggeringa insecurity ne Museveni navaawo kubanga triggers zona za human right kibi waliwo abagezako kati triggers ezo tusabe nnyo budget teberanga ye trigger number 1 okutujja kati ngamala sebo njagala kino kitegeere inti ku budget yaffe kubanga budget it's just projected wali ku reserve to wali na 10 abantu balowooza already weziri manya abantu batubuulira kati abamu bakayana ku TV mbalaba sente zo ziriwa tezinaba nakubeerawo kati bwetuzifuna katonda natuyamba kale nezibaawo ziri trillioni 22 nezibeerawo n'obuyambi obuva wabweru zijja mu grants
tax kubanga twabadde twagala kwewola 2.2 trillion eza railway so that railway ebe connecting buli region so that abantu batambule oba naye atana ani anatambula ezo ndoza tuzireke no kuzireka Museveni yaga muzireke kubanga China ebadde yagala tuwate banja naye ate omu nga bagala mafuta gaffe Museveni webale President Museveni webale yatuonyeze ekibwambula kya kansa eyo kati ngamaliriza njagala kukakasa indre ku budget ya Honorable Kasajja ayagala kukwata trillion 7.7 aziteke mu kulaba nti abantu tebafa human capital development inti dala kituufu ifu ekintu kyemwali mukikoladde okuva dda omanyi Uganda tunulira equality y'abantu gwefuluma stadium olabe equality y'abantu abayitawo okutambula buli district dala abantu abasobola okuzimba vision 2040 abo the quality y'abantu gwe abantu abayidobo bateka mu byuma nobakebera ojja kwesanga 90% of the bayina enziku bayina ki balya bubi quality of life bagenda kufenja njagala kutegeeza katono nnyo nga ntegeeza ono nti gavumenti ya Uganda yali badde ffe exactly ffe naddala ffe abatwala bannayuganda ebweru gavumenti ya Uganda yali badde twebaza nnyo suna serwadda kubanga ffe tetutwala munnayuganda mulwadde statistics z'obulamu bw'oba ozeetaaga ojja waffe twala omwana mu ddwaliro bamukebere ng'avudde ewaabwe yonna gy'avudde Lukunjiri Busoga wa mu pati za Uganda ez'enjawulo ng'era ye akakasa n'abantu be bakakasa mulamu ne mutwala bamukoleko buli kimu bamukebere buli kimu munnayuganda ono gwentwala agenda kubeera nga ali fit for this job ntuta abaana n'atuuka mu malwaliro ne bampa lipooti ng'egamba nti amawugwe malwadde alina obulwadde wano naye nga azze mulamu era ng'akakasa muki era ng'akakasa mulamu ne bamuteeka ku ddagala on so many occasions tusasule sente nga zaffe kubanga abaana abo baba tebalina sente kaakati omwana we bamulaga bagenda okumukebera ng'ekituufu mulwadde naye ng'akakasa mulamu that is why bannayuganda life expectancy yaffe ki omuntu bamusanga ng'afudde naye ne bakugamba nti afudde kibwatukira abadde mulamu naye nga yalwala dda kati webale nnyo information research omanyi kintu kikulu nnyo nowa gap kubanga information bantu bayinza okulowooza mbu ndi mulogo manyi nze mpaka sasa bagamba abekasere yefere balogo bannange siri mulogo bannange naye nze nkozesa kye bayita consultancy information Honorable Kasajja wakoze kintu kirungi tutandika okuinvestinga mu bugagga bwaffe abantu tubatandika quality y'abantu ebyensoma bikyuke omwana asome ng'asoma kuteekawo mulimu ekyo ye point number 1 nze nkoye okubanga abaana bano basoma emyaka 3 kiwalata kikino kitandika okujja naye emyaka 3 nsoma biki nyina okusoma ningraduate nga siyenza graduating naye ebintu byenkoze nga bibireka ningraduating then abo we wagenda okuva maanyi agokuzimba economy super economy si vision 2040 bano ba NRM bayogerako vision 2040 is tomorrow ekyo nkiwakanya tukole kati vision empya tunulde emyaka 2 mu maaso tutandika okweteekateeka nga sente zaffe buli mwaka situzimba budget ate bano bafudde tubaziike buli lunaku budget egenda mu bintu byanjawulo tebikwatagana national development plan vision yaffe clear SDGs tunulira budget yaffe jukira tuli signatory to the United Nations naye ogenda kwesanga budget zaffe z'emyaka gyonna tezikwatagana na achievement of SDGs okusanyusa bannaffe bali naffe kenyini sectors zinokola ki then ekyokubiri ne vision ye NRM sebo to ofumba naye omufumbi ate talide kanyama okitegere kati gwe NRM nokola vision nokola budget yo naye ate budget tekwatagana na bisubizo ebyabalonzi bye bakulabamu ne bagamba okay watusubiza kino ekyo nakyo kirira then kangende ku kino mandate yenu manyi kikulu nnyo bino bye twogera bivaawa constitution ya Uganda by the way okuwumbagumba kwange kujja kufaanana bwe kuti biva mu Public Finance Management Act 2015
naye erambika etya kubanga tulina okutambulira mu mateeka sikugamba figa eno abantu batabuka butabusi waliwo figa nga baga tokkirizibwa kuyingiza wano oba okuka wano naye kyengezako kuba toki wano nti bwe ngenda mu kawayirwako nga okola budget osooka kulaba ey'amabega whether ebintu byayo wabituukiriza kati Honorable Kasajja ne ttiimu yo Bahati mukwano gwange njagala mukola analysis bweti esooka ye economic growth eyabadde empya omwaka oguwedde kati how are you sure manyi tulina okubeerako ne babayita ba prophets how are you sure in the growth of this year into ojja bituukiriza olio kye bayita excitement ng'oyagala figa ebeerewo osanyusa abantu n'abali abachina ogamba tulina kusasula ebbanja lyammwe oba World Bank ebyo tubitumenya yogera mazima tetugenda kutuukiriza ekyo ekyokubiri nga maliriza ssebo bw'ogenda mu performance of the economy omwaka oguwedde yabadde embi jjukira twaliko 6.8 nga tuli among the top 15 fast growing economies in the world saawa zino tutambula ku 2.5 kitegeeza omwaka guno bo project ne bokola otya nowe squeezing tosobola kutuuka 3%. Kitegeeza byonna ebisuubizo byo tudde ku budget eri yekuwa ground abantu butababonyabonya ekisembayo sebo security abantu babadde baga security sente nyingi wandi eyokubiri eno ngovugivuddeko ya human resource development security lwaki nkulu nnyo kubanga yegenda okutwala ebitundu wano ndaba 6.9 trillion sawa zino government ya Museveni njavu nnyo teyina kubanga byonna yabitunda naye eringa baby tunulidde ba private sector kati sawa zino private sector etaga security inti sawa zino lwaki yagijje wansi ku mulundi guno nagiteeka waggulu amanyi tuli waka amanyi nti sawa zino economy anything can happen abatujju basobola okujja security twetaga security buli omu gyali okitegeeza kati kitegeeza nti olina okuspendinga mu intelligence alina okuexpandinga intelligence waliwo sente classified nene nnyo yetaga international relations naye ate obuzibu kyekino ekya cost of running government alina ogikendeeza Honorable Minister nakusabye obere ku channel eno leero nja kusaba nga oddayo okukola review ya ku parliament next week the cost of running government eri waggulu nnyo tukendeeze ku embassies ezitali functioning bwe tuba tumanyi kubanga ensi yonna kati eri down lwaki mbeera nga spendinga nnyo running costs ku embassies ezimu nga sifunayo na 10 lwaki mbeera ne ba RDC bano abangi nga bali waka emisolo tulina okukola ennyo omunansi alina okuba nga abeera okubinikibwa emisolo okuba nti gavumenti efuna sente zigenda okuba zibaninga eggwanga kosi mukulu gyabatayogerako n'okuba nti ebbaja tuyisasula omufalukulu yatugamba neno nti buli munauganda abali bakadde kamu n'ekitundu n'omwana gwe nakazaala omuto bebi wange waka akabangibwa ate gwa emisolo gyeyongera okubanga gyeyongera 20 point of information 20% ku sente zetugenda okusolooza bagenda zitwala kusasula interest just interest Bannayuganda twekabireko Bannayuganda twekabireko tuli mu maziga eggwanga tetulina eggwanga Uganda weri mu bigambo mu nkola naye akubanja bw'amala naga nti olemeddwa akutwala wenna tuli mu kwegayirira kyova olaba tusasula interest abasajja bali abatuwa essente bagezi nnyo omuntu yenna awola yasinga obubi kubanga bw'owolanga kankiddemu kankitereeze omuntu awola nga yeetaaga amagoba kwoyo gwawoze aba mubi kubanga gwowola talina gwolina ate omuwola omugamba nti bw'oba onziriza ojja kwongeramu olwedde azze talina kati zagenda okwongeramu zagenda kuzijjawa ezaali badde zimutambuza zezinono zayogerako zakugamba nti 2 something trillion tugenda kuba tusasula interest tetusasula bbanja lyatuwolebwa tusasula ezo ezongerwamu nti bw'oboza komyawo kino kati oli abatuwoze abatatulinaako kisa balina wanga amawanga agatuwa essente tegatulinaako kisa
gatuwola kwagala kutufuula bawansi kukola mirimu gyago nga bwe gajagala kubanga Omumerika bw'aba akuwadde ssente ng'akimanyi bulungi omanyi lwaki nze kati kambabulireko nange kino projection yeri nti mumanyi lwaki buli kaseera tubeera n'amagye agatendekebwa nga mayitirivu nnyo mu ggwanga lino Uganda ate nga tegali wano mu kukuuma mbeera za Uganda gafuluma kutereeza Somalia gafuluma kutereeza simanyi Congo gafuluma kutereeza wa buli awali interest y'Omumerika ng'ono bwakugambye nti bw'obanga mulina ng'ono security ally wa America teri agenda kuba Uganda kubanga abajaasi ba Uganda bayitirivu President Museveni ba commissioning abafulume bagende balwane America esobole okuba obulungi okitegera bulungi kati America okwagala okunyweza President Museveni mukatu emunywereze ddala bw'aba n'obwetaavu mu nsimbi okutambuza eggwanga lye nga bamugamba tofaayo munywanyi Somalia tuli bulungi neeri tuli bulungi oyagala mmeka nga bamugamba njagala zino nga bazikwata naye tuzikuwa naye oyongeramu tuzikuwa naye okolaki omwetaavu yenna tayinza kugaana omwetaavu tagaana kakati nga eggwanga lyaffe oba gavumenti yaffe ng'ekkiriza ssente byebizibu bye tulimu kirekawo munnansi Suna yakikugamba tujja kusigala tubanjibwa tugenda kusigala mu mbeera ya buddu nga tugenda kusigala mu mbeera ya buddu nga tutambula tutuukiriza bintu bali bye baagala okusinga ffe Munnayuganda bagenda kukunyigiriza kubanga ate bw'oba onoosasula kakati ate gwavuga emmotoka olina okusasula gwalabisa amasannyalaze mwenna you bear witness with me wano mu Uganda senga ffe bannayuganda senga ffe oluusi n'amasannyalaze twaliwadde tetugasasula ekyo kimu amazzi twaliwadde tetugasasula kubanga gavumenti yalibadde byebimu ku bintu byewa munnansi naye gavumenti yaffe ya Uganda terinayo kintu kyewa munnansi nga kyabwereere tekiriiwo medical care tewali kiki kye batuwanga kyabwereere kondomu kiki kye batuwanga kyabwereere kondomu kuki amazzi abantu ge bateekeddwa okunywa ffe wano mu East African region ffe tusinga okuba n'amazzi sina mu East Africa monsi yonna ffe tusinga okuba n'amazzi leka mu Victoria ffe tusinga okuba n'amazzi amazzi ge tulina gageneratinga hydro electric power w'amaanyi tutunda mutunde munnansi ndasasula amasannyalaze ku bbeeyi eya waggulu ennyo nga Kenya oba Rwanda gye tugaweereza bagasasula sente ntono nnyo amazzi equally people have resorted kubanga twategedde nti amazzi gali kumpi wano gali wansi abantu beekubira amazzi gaabwe ne gava wansi awo ne bafuna amazzi gavumenti nebeera nga tekyafunamu okitegeera kakati Munnayuganda asigala wa Munnayuganda ayagala alabe gavumenti ng'erina kyemuyamba ng'emugamba nti kino kyobadde ogule sente nnyingi siringi 5 tukisaze kizeeyo ku siringi 2 okitegedde naye kakati buli lukya amafuta mwongeze abagula emmotoka mwongeze gavumenti eno buli weerabanga wavuddewo sente emisolo giteeka okweyongerawo mukulu ali nsonga ngenda kusabako kubanga leka tutwala tukyalina ensonga ez'okwogerako naye ate oli butuddwako kangeriwa mukulu jebbi obudakiika nga buna butaano kikutuwa ekyobwereere okusooka kaneebaza epano ey'olwaleero bannange wadde twawukana mu ndowooza y'ebyobufuzi naye balaze olwaleero ffenna golo nti balaze okulumirirwa eggwanga mu butuufu nze nange wenjawukanira ne gavumenti yange gyempeereza nti ebintu ebirumirirwa abantu ba bulijjo ebimu ebibuusizza amaaso simanyi oba kusanyusaani oba kusanyusaani abatuwola kubanga nze kati omukulu asembeyo mukulu zikusooka yesali akonye ku mazzi n'amasannyalaze ebyo ebintu byandibadde tebisasulwa sente ebyo ebintu byandibadde tebisasulwa sente kubanga
tubyetaaga ffenna ne intaneti ebya intaneti ngobitadde ku bbali abannayuganda bakozesa intaneti nga be batono naye amazzi n'amasannyalaze siraba nsonga lwaki twandibali tukyasasula amazzi gavumenti yandibadde eddira ssente neziteeka mu mazzi abantu ne beyambisa amazzi bwereere naye gavumenti yange bwebulira waawano ne bannabyabufuzi betusindikayo tebagiyambye kubanga abandi badde aba opposition ab'omugaso bebandibadde bateesako ebyo ebibiri nti amazzi gafuuse gati ag'obwereere mbulirayo mu bakwamu opposition yali ayimiridde ku flo ya parliament bali ku kasentre kaabwe n'agamba nti amazzi n'amasannyalaze bibeere bya bwereere ne bateesako ekyo kale okumala ewiiki oba bekandagane oba ne babakuba n'obubakuba mu parliament gayo twalaba nti babakubye nga bakayana twegikwatako biki naye ne babakuba bakubira bintu birala n'abantu bekyogala tebabafaako babakubira ekyo kale n'omuntu amanye nti sajja bamukubye lwa USE UPE naye bali ku byabwe bo bafunira wa obuzibu bwe bujjira kati ekirala mukama wange nze gavumenti mbadde ngisaba ekendeeze ku nsaasaanya nga President Museveni byakonye ku trips ez'ebweru kati oba gyogenda okuddako sijja gigendako nnyo naye ng'omusolo guno singa baguteekawo ku bintu nga twawudde nti bongedde ku mafuta 10 ne bojja kwongera ne ku kirala 10 naye bino ebintu ebigasa omuntu owansi ebitandikirwako byonna ebivaawo nze sirina buzibu kubanga njagala nkubule ne banayongera ku kintu singi 10 munnayuganda tekimusala tebakulimba nze oyingira mu dduuka ne bakugula kira sukali ng'edduuka lino litunda 32,000 liri nga litunda 30,000 gagaliraanaganye kati weebuuze oli asasula omusala ono tasasula kitegeeze sente omuntu asobola okumuzimwongeramu natazitwala nga nsonga nze nabadde ngula eddagala ly'amannyo eggulo eryamannyo oli n'aliŋŋamba 2,500 omulala n'aliŋŋamba 3 bwe nagenze kulala n'alinguza 2,500 nagenze kwera ku date nga ndowooza balino li-expired nga byonna byebimu kitegeeza ne bannayuganda bamanyi okuseera ne bongeramu ne sente ezo nga tezirina mukulu jebi ensonga ez'omu bannayuganda minisita yabuli nagyogerako nti ya bunyazi na bulyake nalaga nti tekisobola kuba nga kiggwawo mu gavumenti yo kubanga n'abanini ababirwanisa bebalyake nambebabbe nambeeru andi ekyo kati kyebayita moro empisa zaffe ez'obuntu zo zonoonese kati ekyo tojja tukinenya gavumenti kubanga tekijja kuba mu Uganda tekijja kuba waki ovalaba ne mu madiini nosanga mu church nga abantu babbingana mu mizikiti nga babbingana mu kereziya bali mu kubbingana kwegamba ekyo tekijja kugamba nti Museveni kubanga waliwo ne institution eziri awo ng'olabira ddala zandibadde ziri respectful naye nga nazo munda mulimu ebintu ebyolwakiobanenya nti ebiseera bingi gavumenti omuntu avaayo n'abanga alina kyakoze anyaze wano okumuwoneza nomukisamiriza mubwa kifo kirala my friend omuntu akwata mu gavumenti tiyanyaze ensimbi n'asibwa oba nsimbi nezimu oba nebafunda ebyo nebimugibwako tatamasogesa za gavumenti anti etteeka lyo ligamba ki omuntu wabanga omusingizizomusango nti mweyongera obukulembeze ebisanja etteeka mulikwatako lwakino temulikyusa kati tuyina kati mukama wange kati nga tufa ba NRM kale tuleese obunafu tetulireese waliwo opposition yalireeta kitegeeza ensi zonna nvundu n'opposition agamba nange ate bwe nazibikirawo ennabbira kyobola abalooya abakugwenya bali mu opposition ebitutendereza teri n'omu yali avuddeyo n'agamba nti nze nnyimidde bwantogo mpababidde omuntu wa gavumenti woti yabbye sente za gavumenti oba yazibulankanyizza awaaba bino byabufuzi awaaba birala naye tayinza kuwaaba nti mpabidde Sserwadda yabulankanyiza obuwumbi 10 okuva mu sekita bweti kitegeeza nabo bennyininyini abantu badde bataasa omuntu wa bulijjo nabo balina ekigendererwa kyekimu kunyaga kakati neyanzeege manyi abatulaba njagala bategeere bulungi nti nze ono mukadde wange ne musajja yeddira empologoma bw'abadde ayogera wano nkutte ku ttama naye kinkwasiza ku ttama bwe muwuliriza ng'ayogera ne nnyongera kwemateza nti ndi mutuufu kubanga nze mwami Museveni mugeraageranya n'erisajja lyoyinza okugamba mu maka nti likimbuyege erisajja likimbuyege mu maka lyeryo eribeera ne famire yaalyo ne ligirekawo ne ligenda olw'eggulu okukola nga
terireseewo sente zakulabirira abaana na mukyala n'amaka naye ate bwe linnyuka ne linnyukira mu bbaala ne lijjuza emmeeza abantu abo basaze mu bbaala ne banywa kati ate ne lijja nga litamidde ewaka ne ligamba omukyala nga bwakooye nnyo naye nga teriziyadde n'akabbaniza akagaati ak'ebibiri. Bw'oyogedde ku kyobuli bw'enguzi ono agambye addukidde mu mizikiti na kyaki nti bannange neeyo obubbi gye buli bannange. Muganda wange njagala okutegeeza mukadde wange gavumenti eno etambulira ku masiga agaginyweza n'ebitongole byayo. Bw'osoma lipooti za Auditor General ezisembyeyo 25 tezirina we zoogerera zonna institution bazinoonyerezako teryogera ku kyaki teryogera ku mizikiti. Poliisi yekulembera maje namba 2 kooti namba 3 n'ebitongole birala ne biddiringana bwe bityo. Kati ate nno yatugamba nti ekyo tetugenda tukinenyeza gavumenti. Abantu bavaawo abakola mu magye abakola mu poliisi bavaawo. Owuliriza ng'oyogera. Nanti kati olinga agamba nti Museveni alina abantu beyajja nabo okuva mu baana bammwe ne bayingira mu poliisi ne babakiriza. Awo okyokola okola ng'omupya kati twalaba omupya yakalayire Tanzania. Ye yalabye ng'obubbi tayinza bugumiikiriza nga tanaweza na lunaku mu gavumenti n'agagwa abadde abba ennyo vaawo. Ebwanji? Yabasibye. Ono alabika abadde ku maazi tabaddeewo. Mbadde nsaba moderator mukadde wange onandekera obudde. Ate era njagala kusaba ne mukadde wange kino ekiseera kyatuuka. Abantu abawanvu mukakka ne kufa abampi tubakuba akaama. Yadde ndi mutabani wo naye kati osaana ompuliriza naye kyenjagala okwogera nze njagala obategeeza ano mwena mwena abadde mwogera mbadde bambi mbasaasira nga mbalaba mulimu kufuuyira ndiga mulere mu bikwatagana ne budget n'okuzipendinga ensimbi y'omuwi w'omusolo Mwami Museveni takyalina kyayinza kukyusa yadde okutereeza. Era bw'oba oyagala tetwogera ku bajeti eno yokka tudde emabega endala zonna nga bwezitambudde kati katutandikire ku ya 2011. Yakwata sente z'abannansi n'azigyayo mu Bank of Uganda n'agenda agula ennyonyi obutitimbe n'obutimbe bwe sente ya Sokoyi lwe twagirabyeko eggulo mu kibuga ng'ebuuka. Naye teyabuuse kuyongera mu kitabu kya ggwanga naye kunyweza ye nti abageza ne mugaasi jalayira mujja kundaba ennyonyi eyo mujula eri mu bbanga yaawo abeera. Ennyonyi bukyanga gigwa terwananga yadde olutalo timbe n'obutimbe bw'abannansi ekyaleeta ne gavumenti ya wano okukubayo ku ssente za Mugaba kabapulaaka 20,000 baakakuba okusobola okwongera mu ekonomi lwa ssente za nnyonyi tusobole okubeera nga tukola ki nga tutereratereramu. Ekyo bwe twakivaamu olwaliro bw'otunula bajeti ezize ziri mu kusipendingibwa mukadde wange ono akyogedde ambasada naye kyatamaliriza bulungi akugambye nti tugenda kuba tusasula interest y'amabanja bikuli mu kusasula egenda kutwalako trillioni 9 ku buwumbi 44 bwe muli mu kubala obuwumbi 9 bugenda kusasula interest mabanja magoba g'amabanja ge twewola. Ate ekirala ekisinga okubeera eky'ennaku nti ensimbi ze baatuula tetuzikozesa ziri awo ziri aibu tetuzikozesanga weeziri. Naye nze ate kyemmanyi obulungi nti Mwami Museveni tayinza kuleka ssente ezo nga weeziri kubanga lwaki batugamba nti weeziri bye baazisabira tebabikolanga kati tebayinza kwogera nti tetuzirina ng'ate neze ebyagisaba tebikolanga ki kati bo bakanya kulimba nti ssente ze tuzikola ki tebakulimba. Gavumenti yaswadde nnyo wiiki ewedde yagenze mugundi mu gavumenti ya Ireland neyewolayo miliyoni 4 eza dola. Just miliyoni 4 aga dola teriyo gavumenti eyinza kubeera nga ine trillioni 8 mu NSSF ate negenda mu Ireland yewole miliyoni 4 tekisobokerako ddala. Naye ekyo kyenjagala okwogera nga mmaliriza ebigambo by'abano bakadde waffe bamuzeeyiserwa dda ku bikwatagana ne bajeti mu biwenga obudde butono temuddangamu nabbiwuliriza. Bajeti nabannyonnyola nti bajeti ennungi togibuuza muliraanwawo okwatanga mu nsawo. Gwe bw'okwata mu nsawo n'owulira nga esente mwe ziri ng'ogamba alhamdulillah bajeti eno ewedde ebadde ennungi kati kandeetegekenejja. Naye bannayuganda bakwata mu nsawo ensawo zajjamu ebituli kati bw'akwata mu nsawo emikono gyogukira mu mavivi ebituli byerere bye biri mu nsawo. Bano olunaku ne bajjaya kuyimba tebagenda kugisokola. Nze
mukadde wange ate gwogamba nti mukadde wange oli musajja muganda kankwanukule na lugero bwe bagambanga nti eddiba lyengo teriweeka mwana gwate togambanga nti limuweeka kubanga lye lyaweka n'enguli muganda wange kakati twabude mukiweddeko gamba tugenda ku nsonga yaffe nabagambyeko nti omukulu James Kajjala yagala okuba nti aleeta abakulembeze b'NRM abalonde ba MP abalonde babadde kyankwanza era nga bavuddeyo naye nga ku bimu bibatesezaako ekyankwanza olayiko ku mukulu nga alina target practice nebakulu gye ne batwewanalirako ng'akyali mbooko naye nga buli gwe mulimu ge era alina okuba nga target agiyina naye no ku nsonga eyo abakulu bavudde ne balaga nti nno babadde balina ebiteeso badde bayisa naye ku badde bayisa kwabaddeko ekigamba nti nno gavumenti egenda kubanga esala ku ntambula z'okuba nti bagenda e Bulaaya kimala ku benchmark simala kukola biki basobola nga ssente zidda mu bitongole omisiyoni ezaano bafandinge babenga bayamba ku muntu wa wansi okuba nti akulaakulana n'okuba nti baziba amaliro okuba nti munansi tateekebwako nnyo emisolo gy'amaanyi kubanga tutulwana ino ripooti gyenafunyeeko eya ISO eraga nti nno State House President Museveni nga ye yekka bali basasanya babadde bakozesa obumbi nga 56 ku chips ez'ebweru buli mwaka palamenti ekozesa obumbi nga 21 nga bagenda ku chips ez'ebweru so bagamba sente ezisinga bazisalako zisigayo no mu ggwanga Uganda zibenga ziyamba omuntu omunnansi owansi bempi bagambye entayi kikafune tugenda kukikkiriza tebiriyo omukulu si wano watugambira mukulu ali nti interest leadership versus what interest bagamba nedda tunogendako e Bulaaya president kyebagamba chairman waabwe nti bamuganye tukireko olwadde oba tukisulako mu kokasi yaffe ng'abenaali basi tuteeke mu referendum ate luli babadde baaki ndowooza nze makitandikiramu nga kyavudde waffe mwali mukolo mwatugambanga sekiwali nyo future tubawakala mutusunga future yaffe banaganda kalubaka bawadde oba batyo batya suna yagamba tebaka bwabwina gye jema kakwata mwa mutyo kalimo muri mukulembeze webali nyo future yaffe nga mweyagalizanga mu abantu webali nyo mukulu nkata Tariq ku nsonga eyo nze nsigala ndi ne president wange ku kyeyayogedde eri ababaka abapya be yabadde ali mu kwogera n'okuba briefinga kubatendeka yabagambye nti ambassador ino budakika bulinga bubiri ekyange kigamba nti buli nsi sawa zino covid nga bwatukubye buli omwe yeefako kati abo babajeti nga manya nnyonyi biki bazenoonyeze sente ku kasente kanze ndi wano I have never begged for air ticket wano ku kasente kanze I finance my airtime in fact ambassador katono nnyo nintambula ensi zonna zenjagala in fact ambassador katono nnyo kusaba kakadde kakale in fact olwaleero covid katukubye nga ambassador kyali mu kwogerako amawanga kyegasinza okutunuulira agalumirirwa bannansi tebatunuulidde ku kyakusoloza mu bannansi musolo batunuulidde nnyo kulaba embeera eno bayinza gikwatako butya wansi ng'eggwanga teregudde naye nga ne bannansi kyenjogerako kyekino webale nnyo bawa information nze kyeŋŋamba kyekino bannange ngenda kuwa mu katikitiki katono nnyo njagala tusevinge trillioni 5 ze tubadde tuluzinga kubanga ekisooka tutekewo etteeka eristopinga public servant yenna okugenda wabweru amba bamujjanjabire wabweru lwaki tulina education amba tutusomesa badokita lwaki tuteeka billions and billions of amba tuzimba amalwaliro gano omuntu alina okusooka kukoshuminga emmere eva mu ddwaliro oba mu infrastructure zaffe ye public servant awo waliwo sente billioni nga 5 ekyokubiri saagala bano ba MP bano batuzanyirako bano ba MP oba ndowooza n'aba voters ffe tuli bakiwubwe bano ba MP tubasola omusaala kubanga kati nakirabye okuva ku miliyoni ezo 25 tubateeke ku miliyoni 5 ate tubazimbire hostel mumpulira naye ekikulu abannayuganda bano tebampulira ekyokusatu tubagulire primo kubanga enguudo bagambye abenarem amba enguudo muzikoze bulungi ate covid tuli waka tubagulire primo nti simanyi waliwo okukobaana waliwo olukwe olwaba oba opposition bano NRM begatta bali mu kutulutinga kati abasajja mwe montutamye nnyo mutubba nayinza MP lwakyasasulwa sente nyingi obwa MP business bwoba oyagala manya genda mu America ne mukaziwo gwe tunulira omusaala go byewakoledda ogule air ticket mu kechu obuuke ogende mu tour Speaker of Parliament kino kigenda wo Speaker of Parliament neba MP baklaka mwena chairman wa commission very soon emyaka si mingi nga 10 awo mu maaso awo
ogenda okulaba abavubuka nga ffe tuvaayo tubajja mu ntebeezo kubanga tukirabye waliwo olukwe olw'amasiga 3 okulaba nti tutulugunya munaasi wa Uganda tumumirikinga ebyensoma bifu NCDC esaba busente butono nnyo bakyuse mu byenjigiriza muziganidde kati bagala bagata mu manyambo National Council of Higher Education naye waliwo politics yawo omukazi bamuyita baguma ekyokubiri bwe tugezako ne tukendeeza ku muwendo gw'okulaninga gavumenti y'ensi enjavu ng'eno ne tusavinga trillion 5 by the way Museveni takyatambula for your information ekyo nkikubiddeko Museveni takyatambula amawanga ekyo esente azikubira wano abayayendooza abamwetolodde bazikubira eyo myoga biki naye Museveni yabivako takyatambula ekisembayo bwe tusavinga kasente kano akaraninga gavumenti nezi department buli omu bosi wano buli omu yeyekolera omusaala netusavinga kitegeeza tusobola okukola kyebayita import substitution netutandika bano abaana abakola obuntu buno bwa SMEs netubateekamu akasente netupininga mubs Makerere University Business School sikuwa abantu abamyoga abantu tebalina organized tebamanyi na entrepreneurship skilling Uganda netutandika okulaba nga amasomero gano tujjayo abanakyalo tuba pumpinga mu holiday mu masomero gano oba online digital learning omuntu ali tamanyi ka business natandika okuyiga innovations ne bamugurira kuuma then netutandika okukola kyebayita import substitution netutandika okwekolera the underway can you imagine basajja banange buli underway gye twambadde wano China kusobola kati covid nze njagala tuwangalemu borders tuzigale akasente kaffe tukalire wano oba tukubagane tukole ngato buli kimu kye twetaga mu maka gaffe tukyekole ekisembayo sebo nkimanya akadde infrastructure twatandika infrastructure naye loan kirabika loan zitwazirya nezikola kisente zagwawo kati kino kyasi gye tulina okusala budget eno tutandika okulaba nti enguudo zino ziri mu makati tuzimaliriza tutya so then reducing obudde kati waliwo ekibayita tourism tugiveko ku bazungu abazungu bajja musajja gwali mu tourism tandika okutunulira nti abekasese bembale bakasitoma abo Uganda tandika ogitunda buli muna Uganda bere tourist ne bogambye nti okugenda mu Bwindi Impenetrable National Park just shilingi 10 abana Uganda bonna buli mwaka ne babanga beyongera sente zo nazo tusobola zikolekitinga tulina amafuta bannanga amafuta njagala tukwate sente zaffe zino ze tubadde tubamba tuli balwadde ebyo nongo bayire beye mupi bamanyo kulimba balwadde bakozesa mbyole amafuta sente tuziteke mu mafuta pipeline tutandika okugagawala golo dibiki tutandika okukola ebintu byaffe ne industrialization bano obudde butono nze njagala ku advisinga mukulembeze wa ggwanga ku credibility y'abantu abatwala ebitongole ebikulembera eggwanga lyaffe ababa balondeddwa bwe tunalonda abantu nja kukiddamu ebbanga lyonna leadership versus interest bwe tunalonda abantu nga tulonda bitabo naye nga credibility moral fu tetulina gye tulaga ekigaana mpedda kigazange yagamba ba NRM ne bamuwa olyafuluuta ninga abantu ngenda tuka ku mukono baba ne kibalisa wagambe nti ne bana bagamba nti londa ambuleera kakati byebimu lack of credibility mu ggwanga lino eri at a very high level integrity tewali and we are trying to redefine opportunities with integrity so twagala President Museveni ave ku bantu abamuteeseza awulirize ku bantu abateeseza ku ntimbe zino ebigambo ebigasa eggwanga biva wano these are the actual parliaments of this nation ebirowoozo ebiva wano bibano ba parliamentarians abatuufu abateeseza eggwanga lino si parliamenti ya Kadaga no parliamenti ya Kadaga yeyo gyogamba nti temuddamu okutambula naye ne bakugamba tulina okutambula kubanga basuubira nti sente ne bwe banaba bazitadde mu consolidated fund abantu 2-3 bo bakimanyi munda abantu 2-3 bagenda mu consolidated fund bazijeyo era government bwe naaba yakuzibba ekozesa akagamba akabakugu classified bwe mala okozesa akagamba kakabakugu classified awo ebintu bibeere nga bitabuse
one mutuwe ku kitiibwa batuwe ku kitiibwa abantu abatuula wano ne twogera ebigambo byaffe nga bigasa eggwanga lino mubiteekeko mu nkola bwe muba temusobola mukwate ebintu ebyo mubitukwase mutuwe obudde era babitukwase batuwe obudde nga tebatuyingirira nzekanya ne bano byebogedde lwaki ba MP babawe miliyoni 2 nga za motoka lwaki naye abanayiga tebasobola kutekalakasa lwaki bafuke primo lwaki abasajja bano lwaki tetwekalakasaako lwaki miliyoni 2 lwaki ezo sente zaki abo bazekola lwaki tebakozesa musala gwabwe emiliyoni 5 ebirowoozo by'owulidde mu pulogulaamu eno si bya STV abakozi baayo oba n'abagiddukanya wabula bya muntu ssekinnoomu. STV erungamizibwa ekitongole kya Uganda Communications Commission.